Ngenda tukayo nga katambi bakaina ne batandika okuntulugunya ne bankola byonna byonna bye bakola naye nga kampani eno ey'e Uganda yekomandinga bali bankole bye baagala bankubanga nga baŋŋamba nina okukola katambi nga neetondera Labour Frontiers ne mbagamba sina buzibu nsobola okwetonda ne nsaba mungulire tiketi ndabe nti kati ndi mu process ya kudda waka bwe mmanya nti ndi mu process ya kudda waka ndi ready okwetonda kuba ready mba munyambye It is the final channel being the no. Onako rwale tulese mwana muwala Jessica Nabankema. Ngono yabona abonera mu buwala bweyo. Era ka video nakabateerako ng'embeera sinnungi ndowooza nsobola okakubiramu essaawa eno olabe olunaku olwali lutya nga ka video ako akansindikira. Kale katweyongereyo Jessica. Buza ku bantu abaliko ku the final channel mbagala nnyo balamusaako amannya gange yenze Nabankema Jessica yesebo Nabankema Jessica okuvaawa Nabankema Jessica okuva e Kawempe kyo kikuleese wano olunaku olwaleero okindese wano olunaku olwaleero Justin zize okulabula abaana abagenda mu Buwarabu. Sometimes tuyita mu companies naye companies ne tutukeyo ne tufuna obuzibu companies ne zitatuyamba nga nze omu ku bo abafunirayo obuzibu obw'amaanyi company gye nayitamu neetanyamba yesebo toze kwebaza nzize kwebaza Mr. Ronald Nsubuga eyasobola okunyamba nangulira tiketi nenzija n'okwebaza Radio Simba ne The Final Channel abanyambe nnyo okulaba nga posti yange yatambula okulaba nga nsobola okuvamu obwo obuzibu bwe nalimu essaawa eyo. Nze ndowooza story yo nagiraba nga tumaze ogiteekayo other media platforms zajapinga on ne zigikola ndowooza nekyongeramuko okumaanyi ga publicity okumanya nti nalina obuzibu bwe wali olina nga weetaaga obuyambi. Mpulira oyogera ku mwami Nsubuga. Omwami Nsubuga yakusanga wa okuyamba. Omwami Nsubuga yalaba akatambi Radio Simba ya posting akatambi ako ne Mr. Zanero ku social media n'akalaba n'akwatibwa ennaku era ne tukozesa social media okulaba nga nyamba okulaba nga nva mu mbeera gye nalimu kuba yeyangulira tiketi okulaba nga nkomawo nga kampani gye mpitiddemu ensuddewo ngate kampani gyempiseemu ekomandi nze banzitireyo nti lwaki nnyonoonye erinnya lya kampani yaabwe tubuulire olunaku lwe nalaba akatambi ng'okansindikidde by the way mwena abalaba ku da final channel bu video bwe mbasaba okunsindikira ne mbuteekayo omukyalo ono yali yansindikirako ka video kengera akubiriza abantu okulaba da final channel yansindikirako ka video nakateekayo abamu kubasookera ddala era awe mumanyira then after some time ndaba asirise nnyo ampeereza ka message nti bannaaye ndi bubi ensi yansalako emirimu gye mbadde nkola gyagootaana era n'ansindikira ka video evidence okulaga nti n'embeera yali yamutabukako ka video ako geno kansindikira nga kamaze ennaku mmeka ku mutimbagano obanga okalikodingidde bbanga ki ka video ako ngenda kagenda okutambula kuba gye byatandikira byali biwanvuko twatandika ne mukama wange mu kutandika byali tukwatagana naye oluvannyuma ennyo ne tufuna obutakkaanya nga ntunda buli nyumba ntunda wano ntunda wali then ne mugamba mukama wange mbadde nsaba nfunire ennyumba emu nsetolinge we mba nkolera sokolindeko ngaakutunda atya mukama wo mukama wange yangula okuva ku kampani kuba nayita mu kampani ya Labour Frontiers okuva e Uganda nensindika mu kampani eri Saudi Arabia gye bayita Arishak bwe nagenda mu kampani ya Arishak nembeerayo mukama wange nangula okuva ku Arishak ye kenyini nangula mbeere mukozi we
then ngendo kutuke uwe nga inayo mukozi kati nga nzanguze ndi chamaguzi che agenda kunkoesa chona chona cha bayagala neng kati soko nyenyo ove no company ya Uganda zinezitwala abantu yesebo beziva one size ziba ne milimu eri nedda yo company wanene kola cha kutunda bana ne bako ne company elimbu arabu je kolagana nayo enonya abakozi yes yo kastaba kusasula okuva wano yo basasula company okuva wano yo buli mwana ava wano abera asasudwa okuva mu company eri e Uganda then kati fetu ita mu company ngatumanyi ntwe tutukaine tufuna obuzibu company zisobola okutuyambako nebo tutuuka eri fetu batufuusenga bogamanti baddu basire yes tuba tufuuse bakozi nga batukozesa omanyo omuddu nti awena abatachayagala kumanya bikukwatako aba yakutunda yamala signinga contract enda bakangambe baba twalanga basambi ba mupira ndi agent no agent ayinzo sigalanga agoberera naye nga bakutunda emyaka yes kati bakugula bakugula emyaka meka bali bangule kumala emyaka ebiri nokolera banga ki nenkolera omwaka gumu nemyezi mwenda tegeza contract to ajimalayo contract sajimala akongolwa mfunye obuzibo bwamanyi nga mukama wanga antunda wano na wali then nabako byali ayagala okumukolera ebitasoboka kati nyumiza mukutunda ogambi akugula naye nga neeka waliyo omukozi nali lowoze za mandi badda abakozi babiri mu nyumba emu nange bwe nali nkisuubira mu kugenda nali manyi ngenda kubeera mukozi we ali permanent akole ewaka nebo natuuka onasanga omukozi ali permanent nga tasobola kutukozesa ffenna kati nze nembeera nga nze ndi nguze okuva ku kampani then nanga antunde wakola ki we bamuwa akasente wabantunda nengenda nga antunda bwati yeyo process gye nayitamu etali nyangu nga kutunda mu nkola atya nga kutunda ne bakugulayo wiki ne bakugulayo we bakugula simanyi nyonyolo okutunda sinategera kutunda kati chwali yali antunda mwezi nga we bamuwa sente nyingi nga omwezi bamuwa milioni 3 yeza ayagala nga wafuna mwa milioni 3 eza wana Uganda nga ye wakutwala nogenda nokola ki nokola omweza omaba abantu yesebo kati gwengo omwezi bakusasula meka omwegede bakutunda 3 omwezi bali bampe mitwalo 9 naye nga ologwaina okwebangiza ye yakutunze yamaze oba ofunye obuzibu oba okoze ki ye libate bichamukwata koleda aba yakoze ki aba yakutunze yamaze yesebo kati buzibu kiwa wasanga mu biyumba ebyenjawulo bakunda mu nyumba nga meka bantunda mu nyumba zasoba mu nyumba omwenda yesebera ekizibu kyenasanga kyenasookera ddala okufeesinga enyumba gyenasooka okukola mu yalinga nyumba yakuna nanyini waayo nangamba okuwa yalinga amasanyalaze okulongoosa then mali mpa yalinga amasanyalaze waliwo lumwe yali teyaka wali osomye ku byamasanyalaze saabisomaako naye ye abakuguze okole buli kimu bote bayinaayo muno bawo beme obaki gye bali naye eriyo oli nga akuguze naye nga omutima gwo oba si mwangu oba nga si mulungi ye akukozesa buli kimu obeera mudduwe ng'oliwo okukola buli kimu then wena waya alinga amasanyalaze ngattagata waya ndi eyo waggulu amasanyalaze ne gankuba nenvayo nengwa wansi kasooke nkubuuza ekintu kino omuwala avudde e Uganda wali obeerawa nali mbeera Kawempe sebo wali owayalinzeeko ku masanyalaze nga tonnagenda bweru wanze nobo ngamba nti wayalinga kasito ngamba nti ago masanyalaze ndizanero wayalinga amasanyalaze sikisomangako sisobola kwata waya ndi mba yalinga amasanyalaze gwali tosoba mugamba nti siwayalinganga ku masanyalaze oba alinako experience yogga wayalinga sayina experience naye sayina option kubanga akugambye temukwatagana mu lulimi ate ye yakuguze yete bimukwatako oba ofudde oba ofunye buzibu yete bimukwatako ayagala okufuba okulanga sente ze ze yawadde mukama wo zigwayo so kati yalinga wo wayalinga ennyumba nejja nze nakwata waya manyi bineeno wo unakwata green red ne red kumba amasanyalaze gali gavuddeko buvi amasanyalaze mukudda nigankwata nga nkyali mu waya ezo necho nziga wayalinga we bati then negankubira yeyo waggulu nenga wansa omubiri ne gutandika okunafuwa oli mukazi munene ekigwo kye waggwa kyakulekera buzibu ki nafuna mu buzibu mu kifuba munda era mu kifuba munnuma nesawa ya leero ndi ku treatment
Yes, sebo. Kati ahabu uve, yonjagalo nyumiza katambi kanoeva kusulira kusquid. Toke na nyumia nyumba muendazo nazo wagenda. Ok, kakati, wendafuno obuzibu obu mukama wange nentula na ye. Ne mugamba, nti mukama wange, mfunye obuzibu bunji nyomu nyumba zemba dentambula. Ne nsaba ompe enyumba emu mwema nsetoli ingida, mwema nkoleda. Na chimusaba, nangamba kale. Nantwala mu nyumba nenkola mu nyumba emu yalimu abantu abiri mu mwenda nyumba emu abantu abiri mu mwenda yesebo yebanga domu yali nyumba nga sitte bachala naye nga abawo bali abantu abiri mu mwenda nembeerawo nenkola yabo nakola nentuka ngo omubiri guna fuide ddala kuba amasanyalaze gali gampita muko nenafuwa nintandika okulwala. Ogwasooka ne bantwala mu ddwaliro ng'olusikya ssa ne bantekako oxygeni. Ekifaananyi kino kye tulaba. Yesebo. Yesebo. Era namalayo 2 days ne nkomawo ne ntandika okukola. Just bantekako oxygeni treatment gye bampa. Tuteekako oxygeni nosebulungi. Yesebo. Tebakukubadde eddagala kiti ne bakujjanjaba ki? Tebalina ddagala lyonna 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 lye baali bampadde. Then ne nkomawo neera omubiri ne gutandikirawo okubeera nga munafu nnyo nnyo nnyo. Bwe nabeerawo okumala ebbanga. Nera nenzira mu nendwala bwe nalwala ngo bwe nyimirira nga nkankana kuba mbiri gwana fuwanga mu kifuba munnuma nga bwe nyimirira nnyo nga ndi mu kiyungo rusinjoza bintu nga nafuwa ombiri ne gukankana atera nesifuna treatment nemba saba abantu ale mu ddwaliro ne bagana nembe gairira ne bagana ne bakubira mukama wange eyangula bosi wange yakula kweno of company bajitani bajita Arishaka eri Riyadi. Arishaka, ngane ya guza Arishaka? Labor Frontiers. Labor Frontiers ye Uganda. Yes, sebo. Labor Frontiers. Arishaka ye ya yes. Saudi Arabia. Yes, sebo. Kata Arishaka, ne guzo mwala buweli. Yes, sebo. Bochito bochari. Then, bwena vera wone mba gairi la ngende mudua rilongolo sichasa. Nga maugwe mkulira sichasa. Mulimu obuzibu bw'amaanyi. Tebanfaako ne bangamba saagala kukola n'embegaya ne mbagamba njagala okukola naye ekizibu musooka muntu yitinge muntu alekoko mu ddwaliro mpulira si kyasobola kussa mpulira ombiri gunafuwa ng'olwonkankana bukankanyi ne bagaana ne bamukubira mukama wange najjanga munyiivu nampiikinga okuva ewakaawo bwe yampiikinga okuva ewakaawo n'angamba saagala kukola. Ne mugamba njagala okukola naye nze nsaba kimu muntu ali mu ddwaliro bwe ntereera nziremu nkole ki? Nkole. Then ne bagaana mukama wange oyo nankwata n'ansuula ku street. Yanvuga distance nga mpanvu gyantu tesimanyiiyo waliyo ensozi n'amayumba. Nangamba fuluma emmotoka ne ndowooza asaaga. Kuba nayina essimu bbiri emu n'aginzijjako ng'amanyiyo ekola kuba ye nali olole sikyabeera naye. Emu n'engisigaza mu lugoye munda. Nangamba fulume motoka yange, nafulume motoka, nembera ku street, nga manya akomawo, nensulako, olunako olwasooka. Olwokubiri bwe nalaba ng'ensi efunze, nenkwata akatambi ako nga ndajana nga ndi ku street. Then, nenfunawo omuzira kisa nemwegayirira, nemugamba ampeeko nsobole okwogera n'aba kampani ye Uganda eyantwala, eya Labor Frontiers. Omwami, yali mu Sudan era yanyamba nengezaako okwogera ne abo ba kampani ya Labor Frontiers e Uganda yali wakaliga ne bagaana nembega iliya nembagamba ndi ku street mukama wange yasudde ku street naye mwogereko naye banange tebanzira mbagaana okwogera nange nembeerawo nenfuna omuwarabu gye yava ng'olwompeddemu amaanyi mazeeko 2 days sirya mmere sirina wakusula nsulako ku street omuzira kisa. Nera nantwala ku ddwaliro nga era nkankana nnyo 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 kuba mbadde nsula bweru. Nantwala ku ddwaliro nembeerayo nera ne bantekako oxygen ne bankebera ne coronavirus eyo treatment era gye bampa yokka. Saina corona ne bantekako oxygen nankomyawo. Togamba baba walabu wogendayo ng'oli mulwadde balowooza oxygen yakuweddemu. Lwaki gwe bakuteekanga ku oxygen? Kuba nali natuuka nga si kyassa. Olina mati mawachi. Obuzibu buli ku mawugwe nti amawugwe maradde. Yes, amawugwe gange galiko enkovu. Kuba gali gafunako ebituli nenfuna ku treatment kati galiko enkovu esaawa eno. Kati wenfuna obuzibu nga obudde bubi nnyo mbeera mpulira nga sikyassa.
then omuzira kisoyo bwe yanyamba n'antwala mu ddwaliro n'anzijjayo n'angamba toyina wa kugenda toyina option inoonya ki poliisi nange nengenda nenoonya poliisi poliisi n'engifuna nejja nekubira mukama wange oyo eyansudde ku street mukama wange najja bulungi nga munyivu nemwegayira nemugamba embeera eganye mbadde nsaba onzizeewa ewake Uganda oboyogera ne kampani gye nayitamu banyambe banzize Uganda banange baagaana mukama wange pake kyavamu ne tugenda ku Ministry of Labor ne tukansolinga contract ne bandeka ku Ministry of Labor eri ku kyalo bayitayo ne Jurani gye twali gye banteekako kati we twabeerawo ne ngamba Ministry of Labor nti nsaba sinange ejengenda kuva wano naye nsaba mukubire kampani eya Rishaka mukubire kampani eya Rishaka ofisi yange gye nayita mwandi Saudi Arabia ennyame nsobole okulaba nga nva wano kumbe bwe nakwata akatambi nenkawa omuwala mukwano gwange nga mugamba yene embeera gye ndimu mukwano gwange bwe yakasheyalinga nekatuka ku kampani eya Labor Frontiers bukatuka ku Labor Frontiers ne bakaweereza aba Rishaka ate ngolede fenange mbakubidde simu nti bampiki nga wano ku Ministry of Labor obuzibu bwe bwava eno kampani nekomandinga bali nti we bannona basobola okunzita nti nyononye kampani yaabwe era kye baakola ne bampiikinga ne bansalisiza air ticket bus ticket ne ninya basi mpaka Riyadh kampani na Rishaka yesebo ngendo tukayo nga akatambi bakaina ne batandika okuntulugunya ne bankola byonna byonna bye bakola naye nga kampani eno ye Uganda ye komandinga bali bankole bye baagala bankubanga nga bangamba nina okukola katambi nga netondera Labor Frontiers ne mbagamba sina buzibu nsobola okwetonda ne nsaba mungulire tiketi ndabe nti kati ndi mu process ya kudda waka bwe mmanya nti ndi mu process ya kudda waka ndi ready okwetonda kuba ready mba munyambye we nayogera naawe wandaga nti wali mu kintu ekiringa ekkomera yes sir nyumiza ku kkomerero lya government lya company bwe bantu alaawo banteeka mu kasenge nga ndi munzekka temuli mu ttaala temuli mu kintu kyonna nga banzigyako buli kimu naye ng'omulimu gwe bakola kunsindikira abawarabu kunkuba gwe mulimu gwe baakolanga naye ng'abakomandinga bava Uganda ku kampani ye Uganda ne bangamba nti baabagamba nina sente nyingi ne bajja ne banjaza ne bankubanga kwaliko n'omuwala omuna Uganda eyali akolako eyo kampani nga naye akomandinga bankole bye bakola bankube kyenyinza okugamba lyali kkomera naye nga liringa kkomera naye nga lyeyo kampani siri nezyebweru si kkomera lya gavumenti yesebo kati tubadde tukyali ku kiyumba bakusibidde mu kiyumba ekiringa ekkomera yesebo yesebo bansibidde mu nyumba awo then nga we bansibidde nga kampani ye Uganda ekomandinga sivaawo sivaawo mpozi nga maze okubeetondera nziremu nti okulungi ya kampani yaabwe then gyekyekyo kye baadde bakola ekyamaanyi mpozi n'okubeera nga bankuba kuba wanudde bajja abavubuka baali abawarabu bana ne bajja ne bankuba ne bagamba olina okukola vidiyo endala nga weetonda ng'olaga oli bulungi ng'ate olaga oli seefu ne bajja ne balwanagana nange ne bankuba then omu yayina akambe ne kanfumitawo ku kigere yesebo kati waliwo omuzira kise yakuyamba okuva ku peji ya Simba n'akugulira tiketi yesebo waliwo omuzira kise yanyamba okuva ku peji ya Radio Simba gye mwapostinga bamuyita Mr. Nsubuga ali mu America yanyamba okungulira tiketi eyankomyawo wano ekikubuuzisiza ekyo nze nina kyemmanyi abalaba bati batamanyi baakukako okurekodinga vidiyo eraga nti kampani yakugulira tiketi era yekukomezaawo ekikubuuzisiza ekyo because akatambi kalinga okaaba kwekali yesebo then wajabayo akatambi akalala abantu ke bajja olaba nga weebaza kampani okuyamba okudda okay then so give us history kijja kitya omala okufuna tiketi yo omwami omuzira kisewe bwe yalaba ku page nga mpostinze n'angulira tiketi bwe yangulira tiketi
najisindikira mukwano gwange nagamba oyo mwala njagala tumuyambe tumugulire ade waka then tiketi netujuwa abalishaka tikati mfunye tiketi muntenzire waka kampani ya Rishaka ne ya Labor Frontiers ya Uganda nebagamba tetugenda kuta kuva wano mpozi ngokoze video nti wetonda tefe tukugulide tiketi kicho che bakola nebagezaako okulaba nga tiketi bagalebere expired bwe sikola katambi ako nga ndaga nti mbetondera mbube bangulira tiketi yesebo nokakola akatambi yes era nakakibwa nenkola akatambi nga ndaga nti Labor Frontiers ne Arishaka banyambye bangulide tiketi kuba nali mbulabe obwamaanyi ennyo ate nga ne tiketi sawa yonna egenda kubeera expired yesebo era nebaza nnyo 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 aba Radio Simba aba The Final Channel neba namawulire mwena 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 basobola okutambuza post eyo nga ndi mulwadde ndi ku street embeera yonna yonna gye nalimu bambi mbeebaza nnyo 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 Mr. Nsubuga nkwebaza bambi. Kati abakulaba ku Final Channel balaba omukyala anyirira bayinza okufeeringa okurelating ekifaananyi kiri ekikaaba ekifaananyi ekyennaku ng'oli mulwadde wansi paka kati babuulire wakamala mu Uganda ebbanga ki era obujjanjabi otuseewa. Mu Uganda nakomawo Tuesday era mazeemu kati weeks zigenda kuwera bbiri era olwatuuka ne ngenda mu ddwaliro ensawa ya leero nkyali ku treatment. Ensonga lwaki kati nsobola okubeera nga nsobola n'okwogera nga sifeintinga era essaawa eno ndi ku treatment ngenda gimalako emyezi mukaaga yesebo okay fe ku Final Channel twamanya nga akomyewo buli kimu ne tukimanya naye embeera gye yali mulwadde nga tulina okulinda okuleeta omuntu ayogere ku kamera nga ateredde so temugamba nti omukyala nga atanyirira nga ate wali abadde akaaba just twakimanya naye nga it is not proper okuteeka omuntu ali mu mbeera embi ku kamera sibikola kati ki ekiddako ekiddako ndowooza nja kukitegeera nga mmaliriza okufuna treatment okuggwayo bulungi nga mponye bulungi ssebo naye nga nkyali awo essaawa eno nkyali mulwadde tisobola kubeera nnyera mu mpewo nnyingi kuba nti amawugo teganaba kuddamu kutereera yesebo kati nkyali ku treatment mbeera yakujja Uganda mbeera yanzijja Uganda tekya era tebyali byangu nali nyigirizibwa nga omusajja nga sina nnyo wakubeera nengamba kangende njiye mbezeewo abaana bange nange nensalawo nenva mu Uganda nengenda omwana ali eyo alaba interview eno afunye ekirowoozo oba ekyokugenda ebuwalabu ayinza genda atya because sindi buli agenda abonaabona kituufu sebo kubanga abantu bangi mbalaba ku passport office nga bangi cases zetufuna zentono naye zitiisa is there any way omuntu gy'ayinza okwewalamu ebizibu nga byewagwamu simanyi nangeri yakubyewalamu kuba already zo companies zikyatwala abaana tezitwala abaana buli lunaku naye kugamba kampani za Uganda zino zirina okwezina okwetereza oba offices ezitwala companies ezo okulaba nga ziri mu mateeka nga abaana bwe batuuka eri tebafuna buzibu obanga bwe bafuna obuzibu basobola okubuhandolinga naye nga mukuva wano tulimbibwa n'ogenda ku kampani nga tomanyi nekugamba nti egenda kuyamba egenda kusasulira ng'olwadde bagenda kukulabirira bulungi naye n'otuuka eri nga kyowali osuubira ate n'obeera nga sikyolabye waliwo kampani ziranga nti jangu nga bw'oli tugenda kukolera passport visa biki byonna byonna gwe wagenda otya olina akasente ke wasasula oba yesebo nateekamu kawera akakadde kubanga basooka ne bansaba eza passport yokka then ne bansaba eza registration bwe bityo akakadde kaggwawo era si kyangu muntu kugamba nti buli kimu kyabwerere n'ogenda n'ogamba nti tolina buli kimu kyabwerere baba akasente ze bakuggyako sebo yesebo kale kandi nga tumaliriza interview eno Final Channel kye kisinga okunyumira ku Final Channel kuba at least gwe oli wa mukisa ti ku bantu abaali basidise bu video ku da Final Channel gwe oyogedde ne Nero era n'omulaba kye kisinga okunyumira ku Final Channel The Final Channel bambi otuweereza amawulire amatuufu agatalimba that's why nali ndi mulabi wa The Final Channel before bino okubeerawo
So tukwebaza nnyo kweranga otuwa mawulire amatuufu, tolimba tengo oyamba ne ku bantu abafunye obuzibu obutali bumu. Yesebo. Kale, this is the final channel. Zanero ku microphone, side eri wabeerayo DJ Trace. Nze ekyange nkikola mu ngeri ya njawulo. Jessica. Yesebo, Jessica Nabankema. Jessica Nabankema. Malayo treatment. Ekirungi nti oli mulamu kati. Ndaba waliwo enjawulo nene nnyo katambi ke nalaba ne kaakati gw'oli. Kasita obeera omulamu omukisa gujja kwereeta wonna wonna. Wali onoonya mama Fina. Nali nnoonya mama Fina kunyambako kko ng'embeera ennemeredde. Nasooka ne munoonyako kko before nga ndina mwe banamawulire okufuba okulaba nkomyewo ntya e Uganda. Then ne sitamufuna. Naye mbadde nsaba bwe mba nga nsobola okwogerako kko naye. Obanga nina munamawulire asobola okumuntu usaako mbadde nsaba mama Fina nyambe kokko oba omuntu yena yina asobola okumuntu usaaka nyambe kokko kubanga ne katere embeera sijendi musinungi obulamu bwe mpitamu si bwangu bwa kustruggolinga n'okubanga ne treatment sinaba kugisasula kugimala yosebwa kati bw'oba omazeyo treatment yo yasenda mekeyo treatment bangamba 1 million emu. Million emu. Yesebo kujjanjaba mawugwe ebituli okubeera nga biziba bulungi. Yesebo. Woba omazeyo treatment kati emyezi mukaaga. Okyaliwo nno nyinza kuddayo. Olina pulaani eziddayo ebweru okukola. Bwe mba nga nfunye opportunity era kubanga era sirina option. Bwe mba nfunye opportunity oba nga nfunye omuntu asobola okumpa omulimu n'enkola nsobola okubeerawo n'enkola. Era bwe mba nsobodde okufuna opportunity egenda n'enkola omulimu gwonna nga sigenda kukola waka era naye opportunity enjaniriza nsobola ogenda n'enzirayo n'enkola. Okay, tetujja suka wano onaku olwaleero. Ono Jessica Nabankema omukyala gwe mwalabye mu katambi wali eyali akaaba abamu ne bamuteekako kitalo n'atya nnyo nga bamanyi agenda naye Katonda mulungi yamukomyawo e Uganda era ndowooza kati mumulaba ateredde bulungi. Wabula kampani ezitwala abaana ebweru ziyamba zisolovinga kwa unemployment okujjako ate exploitation esobola okubanga nene because oba olidde story y'omwana ono akolera miliyoni 3 omwezi bamusasulako 8 ate nakyo nga kya mbirigo. Ndowooza kampani zandibadde zitereezaamu engeri y'okutwalamu abaana n'okulaba nti nno omuntu abaddeyo because story zensizofuna by the way abantu abasooka omulundi ogusooka ogenda ebweru bwadda tewali kinene nnyo kyabanakyo. Gwaddayo nekino. Sina nnyo kyenakomawo nakyo kyamaanyi sebo. Ne contract wagimalaako. Ne contract saagimalaako. Naye baddayo omulundi ogwokubiri basobola okubeerako ne kye bataasa. It is the final channel be in the know. Ayagadde okuyamba Jessica osobola okuyita ku namba ya the final channel 0705880752. Enamba yo. Nine simu. Yes sebo nine simu. Mawe namba. Namba ngeri 0702133167. Sobolo yita kawo no muyamba obano yita mu the final channel of course ebe jamoto kako. This is Zanello and I'm out.